Mbalamu ategezeza ngaba sobozi webasani dokuwe kola mwe bibina ebiba gata government mwesobolo kuitira okubaya mbo kubwa wa sente bekula kulanyi. Wana, net propose to be neighbor kwa se chairman wa private sector foundation wa Uganda nyini sente, mugambe wana wadubawe sente na wero achitaziwawa. Bala mwira gamba anti government ya galanyo okala gana n'abantu abegatira wamu esobola kuba wa sente bekula kulanyo kusingo kola gana n'omuntu sekinomu. Ile chintu nokutende kabalala bagalo kuika byokola. Sente government bank World Bank yesukua atenga togenda zizayo. Ona ategezeza nti abasuubuzi abakyala nabo beekolemu ebibiina mwe beegattira kubanga gavumenti erina ssente obuwumbi 8 ez'okuwola abakyala abasuubuzi abeegattira mu bibiina mu nteekateeka eyatuumwa GROW. Abakyala bali mu business tulina ze tuyita eza GROW. Kati GROW ze sente ziriwe nyingi ze mutasobola kumalawo. Naye ng'ezo sente zi benefiti ng'abakyala. So njagala mukole meeting abakyala, mukulembeza abakyala. Mubele mabiga wawe kwangu mchala vya no msaji. Mwe mkwana association ya mwenenga waliko machala. Ezo sende zili nga mbili onirunana. Akunza basubuzo kwe walo kwe njigira mubintu. Ebi vale meso kola sente. No kukole lembu tozawe. Obula bajumbiro kutereka. Eranga na emu etegefu. Okuba kulembela. Okuba tuwala sente zenkula kula na jeziri. Mungiri yemu asekere dabaloza anti ye asobola okubba sente za government n'agamba anti President Museveni yagenda okumuwa omulimu nga minister nga ye binojjo ayinake yeekoledde. Yanda wanagamba nti ono asobola okuwuliriza abantu nampa omukisa okuweereza eggwanga teyapa kugaggawala kuba yansanga nze nga ndidoni na sente ono omuganda nga wabulire zirina. Sentebe w'ekibiina kino Julius amanyira agamba nti bo ng'abasuubuzi b'obukoko naddala bafunye okusoomoozebwa nga bwe basuubulako obukoko babubaseera nga n'obumu babujja bweru wa ggwanga. Anti twetaaga ebintu ekirina okukozesa fe abatunda enkoko tetulina kyuma ekyaluza enkoko tetulina faamu ey'amaanyi ensonga kibakuba foreigners bajja ne batujja mu bizinesi n'osanga ne gavumenti webasupplyinga gavumenti Papa ndi bade tukisupplyinga naye tetulina maanyi tetuliwa mu kino kigendererwa ky'ekintu kino ekisooka twetaaga ekyuma ekyaluza enkoko ekyo kimu. Ssentebe ategeezezza nti mu bigendererwa byabwe baagala bafune ekyuma ekyaluza obukoko wamu n'okufuna ettaka kwe bateeka faamu yaabwe balekeraawo okwesigama ku ky'okujja obukoko ebweru w'eggwanga.